alishitinda Saba saja kabaka. Encha ya lero katikiro wa Buganda cha hospita Maiga atongoza Emipiira Gyamasaza ejo mulundi ogwo 19 ejo mwaka ogwa 2023. Katikira ategezeza ngo buwanguzi bonna bwe bukulemberwa empisa era ng'asinzidde wano n'abakalaatira bonna okweyisa obulungi. Ng'ambagamba nti obuwanguzi mu muzannyo bwetaaga ebintu bina. Bwetaaga ebintu bina. Ekisooka mpisa. Empisa mu bazannyi. Ekyokubiri mpisa mu baguddukanya. Ekyokusatu mpisa mu bagulamula. N'ekyokuna mpisa mubawagizi. Abasambi okuva masaza agenja ulo abakubiriza okwefuga n'okwekuuma akawuka ka mukenenya basobole okusitula ebitone byabwe. Mulina okwefuga, mulina okutendekebwa. Webagamba batandika okutendeka saawa bbiri olina okubeerawo emu kitundu. Webagamba nti batendeka saawa bbiri emu kitundu mulina okwewala omwenge. Mwino kwewala omwenge. Mwino kwewala okwegadanga. Mwabasambi b'omupiira mwagala nnyo abawala. Mwewala okwegadanga ate okwegadanga kulimu siriimu. Abavujirizi okuli aba plascon n'abalala katikkira abeebazizza byansoso era ng'asinzidde wano n'ategeeza Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka bw'asiimye okubeerawo era okuggulawo Emipiira gino mu butongole. Nyaniriza abavujirizi. Ndebaza olw'okutegeera obwakabaka ate n'okutegeera obuzito bwa Ssaabasajja Kabaka. A asiimye okulabikako ebyobuganda ku lw'omukaaga luno ng'atongoza Emipiira Gyamasaza 2023. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka emipiira gino Sulaiman Ssejjengo akakasizza nga bwe beetegese okutegeka omupiira gw'amasaza empisa n'obwenkanya. Omulimu gwonna gutandika nga tuguteeseteese, nga tugulondoola, nga twetunulamu era nga tetuva kubiruubirirwa. Twagutwala omukisa guno okwebaza ne minisita waffe ow'ebyemizannyo olw'okunyiikira n'okussawo amaanyi ag'enjawulo okulaba nti omuzannyo guno gubeera gwa mazima na bwenkanya. Pleasure to join Buganda Kingdom for this year's tournament, a reason for young people in Buganda to imagine their sporting future. Abazannyi ab'enjawulo ko n'abatendesi nabo beetabye ku mukolo guno era nga baliko bye boogedde. Munaabeere wankulukuku Ssaabasajja Kabaka ne Buganda yonna tugenda kugiweesa ekitiibwa eky'amaanyi kuba bannamawokota bagenda kubaayo mu bubungi ate bagenda kukuuma empisa ate bagenda kufuuka ekyokulabirako. Kale tukowola abagizi baffe bonna bannamawokota bonna gye muli eyo mujje mutuwagire mpira tutegese mulungi nnyo bannamawokota kituntu nkozi golo bunjako buyaya. Wagizi eri abantu obw'enjawulo batubeererewo naffe tujja sobola okukola eky'amaanyi. Oluvannyuma katikkira awandiise ku mupiira ng'akabonero akalaga okutongoza emipiira gino. Osobola okufuna ekifaananyi ekyo. Sadati Rubega y'abadde ku Delta TV amasukkulumu.